Karawa TV waliwo vidiyo ze twakola nga zikwata Clorox okubagamba nti mutemu kutwala mu Clorox lwakuba alina obuzibu, alina side effects ku skini yammwe n'okubeera nga ayokya engalo, ate naye bw'obeera nga omusika ennyo alina engeri gyakudamagingamu munda omwo. Tweyongera okubagamba nti Clorox mubi era Omuwarabu takusukuma kubeera nga omukozesa nga gw'owulira mu butuufu tosobola na kussa. Ekikwewuunyisa nti nabo bamutya, kati gwe ekintu kyotya lwaki okinsukumamu? Waakati bw'oŋŋamba maliga mukozesa, maliga mukwata, mutolina gloves, ekintu ekibeera kikyamu nnyo. So mukozese abasobola omukozesa, naye bw'owulira nga gwe omukozesa tosobola na kussa, tomukozesa kuba aba akosa obulamu bwo. Era nabagamba munywenga nnyo amagi amabisi abamukozesa, wadde owulira nti gwe takosa naye ejjinga eryo ebisi n'olimira, bw'oba omukozesa kangambe buli lunaku oyinza okubeera nga omira okuba ejja ebisi n'olimira buli weeks bbiri, abajja kukuyambako nnyo. Tugendera baleetera wakadaama annyonnyola nti ye Clorox yamwokya engalo, naye waliwo tyubu gye yakozesa wanagituweereza omuntu yenna alina ekizibu ky'engalo okubeera nga engalo zonna zoonoonese, bagiyita Betnovet cream ka osobola okakozesa. Ye yakozesa kano akaliko pink color, osobola okukozesa katyubu ako n'obeera nga engalo zo ziddawo. Naye jjukira era bwe ziddawo olina okubeera nga Clorox omuvaako, kitegeeza gwakutaddeko effect ey'amaanyi. So mwebeereremu, mubeere safe ku mirimu, tomala ga pushing wa kugamba nti kozesa kino okimanyi nti tokisobola. Ate jjukira n'okussa ennyo aba alina engeri gyakwonoonamu system zo ez'omubiri. Yali yeetaagisiza kubeera nga okozesa ng'olina mask, ng'olina ne kiheadgear, olina weebisse, bikyalibadde kyetaagisa. Niye Omuwarabu amukusukumamu nti mukozese ku mpaka, mukwatemu ku mpaka. Waliwo ne bagamba nti bamuteeke mu ngoye ze booza n'amuyiwa mu lugoye, kuba jjukira nti Clorox eri ableachinga. Waliwo n'abamukozesa okweyerusa. Wano Uganda waliwo ebizigo, n'addira ebizigo n'amuteekamu gwe n'oweesiiga n'obeera nga ableachinga. Naye jjukira aba akwonoona skin. Katuwulize kadaamu ono yayita mu kizibu naye kye kimu. Salamu aleikum warahmatullahi wabarakatu. Kyebaliko mukulu kadaama, obulamu bugamba ki mukwano? Mukwano, waliwo omwana gye nalaba ku YouTube ne ku TikTok nga emikono zafukuka ne Clorox. Mukulu kadaama, nange bwe nti we ndali omwezi gwali gwa 8 mu 21 nga nkwata mu Clorox ate nga okwoza ebintu nkozesa Omos. Mukulu kadaama, emikono zange zatuka ekiseera ne zifuukuuka zenna ne zitandika okususubuka, ne zitandika okubeeraku ebintuntu, okitegeera mukulu kadaama? Naye nga bano abantu mbeegayirira okugula feeri naye nga tebafaayo. Kyatuuka ekiseera ne zitandika okusiiwa. We zaatandika okusiiwa ne neekyanga okukwata mu Clorox, ne bagamba sigenda kuddamu okukozesa Clorox oba okukozesa Omos okwoza ebintu, kuba kino ekiyumba kye ndimu kinene. Naye nga buli ssaawa nkwata mu mazzi, ate jjukira amazzi gaba galimu Omos. Ate olususu lwange nga lugonvu, ne mbigaana. We nabigaana omusajja, kuba omusajja mujaasi, omusajja yalaba ngaanye okukola emirimu, n'agamba tugenda kutwala mu ddwaliro. Bwe bantwala mu ddwaliro, bababuuza kimu nti omwana oyo akwata mu Clorox, kuba baali boogera Luwarabu naye nga tempulira, ne bagamba ye, ne bagamba alekere okukwata mu Clorox. Clorox alina obutwa bungi omukwatamu, oba omu waffe omukwatamu buli kaseera mubi, yamuleetedde omubiri. Kuba mukulu kadaama, ngenda kuweerezaako n'emikono zange bwe zaali nga zifaanana nga zirabika bubi nnyo nga bwekitegeera. Ne babawandiikira akadagala ne bangamba neesiige okumala ennaku 5. Mukulu kadaama
akantu ako kankolera nakesigira nabbiri nendaba nga waliwo enjukka era katuka ekiseera zinna ebintu ebyali ku mubiri n'emikono ezaali nga zasubuka ne zitereera na nkolokanambuba nabantu balina fitina eri yennyini kubona omukazi nga niwemba sitese mu mazzi clorex aveeri n'agawunyizaako n'aveeri n'afukamu clorex omuyitirivu okitegeera naye ate gwe jjukira bennyini clorex bamutya n'okumwesemberezaako bamutya wakibu bamutya okitegeera bano abantu baagala basanyeewo obulamu bwaffefe abafirika okitegeera baagala nnyo obulamu bwaffe busandewo kye baliko kuba neewuunyanga ne ngamba omukazi ono wakiye kulolekisi nigalaba nga amutense ku sinki yeegendereza neyeegendereza nnyo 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 obutamukwatako naye nze waki agivanga eri n'afuka kulolekisi omuyitirivu mu mazzi gembanyi kwoleza ebintu kitegeera wena n'omala okwoza ebintu ng'emikono ziwunya kulolekisi nga ziyingidde kulolekisi ayingidde mu musaayi kitegeera ekyavaamu kyekyo mubiri gwonna fukumuka bintu nkulu kadama bangi kale ba omusajja bambi omusajja ategeerako kuba bw'obanga weekyanze ategeera ekiddirira kuba nti oba yasomako amateeka oba mujaasi era bwendeekyanga yantwala mu ddwaliro omusajja ne bamuwandiikira n'amakerenda kuba omubiri gwonna gwali gwafukumuka naye nga sirina kinuma naye nga zina omanyi omuntu okubeera nga owa mizozi wabeera nga gwonna naye nga ate gusiwa okufa obufi era bampandikira amakerenda n'emira amakerenda omubiri ne gugwako ebyo ebintu ne gutereera naye ng'omukazi akulagira kimu teeka mu mazzi ag'ebintu clorex ebintu olina okubyoza nga mulimu clorex nga buli kintu kye nkwatako ayagala nteekemu clorex ate mbeere nga mukwatamu nga bwemugamba mpagiraabuzi tayagala paka mwenyini bwe nakambuwalaba n'abantu mukulu kadaama wookambuwala bakutya naddala abakazi namugamba sigenda kuddamu kukwata mu clorex jjukira nali mu mwaka gumu n'emyezi nga etaano mukaaga nemugamba nsulunzeeyo ku kampuni ofune agenda okukwatanga mu clorex kuba mpulira bintami wendwala tonfaako naye gwe oyagala ekyo kyekiba kigendewa mu maaso kitegeera era kati saawa zikino clorex nze simukozesa bamugula naye simukozesa era niwangamba teekamu clorex mugamba no clorex agenda kumalawo obulamu bwange sigenda amukozesa era engoye yazooza n'ateekamu clorex we kitegeera yagamba engoye kanzooze n'abiteekamu nengenda nembyanika naye nze clorex namugaana bagulekw ako akantu omuna olukadamba bano abantu tebafaayo woteefaako totowangula naye baguleku ako akantu kakantu kakola ne kazaawo sikiini yo nga we yali bulungi nze sikiini yali enfuukuseeko kitegeera ng'enfuukuseeko ng'ekituuka ekiseera ebintu ebyo ebigundi nebikola amasira kitegeera jjukira oba olina okukwata mu mazzi naye kati saawa zino emikono zange zimirungi nnyonnyo zaddawo nga we zaali era kati saawa zino okukwata mu omo nabigaana mu clorex nabigaana nze sikwata mu clorex kiteeka mazzi kikozesa mazzi gali mu clorex nakigaana bano abantu bwotafa ku bulamu bwo teryakufa ku bulamu bwo bakadaama twebeereremu tulwanise obulamu bwaffe ife bennyini kakankadakala mukwano njagala okatuuseeko ku bakadaama bannange abali eno ku kiyumba kagenda abataasa bambi niwooba nga omuwalabu aganya okuggulira tola sente zo ogenda ogule ku famasi oba omutume agenda kakuleetera